Oba meeting enaggwera ku kolansi wakati mu kibuga gyegenda okubeera. So point esooka, sacrifice, kwagala okuzimba ekibiina kyaffe. Tulwanirira ki? Bwetumala okufuna emirembe, twagala obukulembeze obuli accountable, kubanga Museveni ye agenda kugenda yagalagaana. Museveni nze yajja wano nga nyina emyaka 12, ng'alina amaanyi, ayimirira ne ku motoka n'agenda ng'akuba jamba ensi yonna. Kati mwamulebe yatuuse Kololo, okulaga nti tanakaddiwa, yataddeko emisiri, naye nga tewaliwo race gyalimu, naye ng'agamba bali nti, "Banange, sinakaddiwa nnyo, nkyalimu akantu." Museveni ne mukyala we olwaleero, mukyala we alina emyaka 71, ne bw'aba alinnya motoka bamuteerawo eddaala, kubanga ne housing egenze ekolaki? Housing egenze eyiika. Bali babaddeko n'obusimu ne kakaddiwa n'okasiba rubber band. Kati Museveni wakusiba rubber band okusobola okuweereza. So buli omu wooli ng'oli wa PFF, you have a duty okwesimbawo, you have a duty okunoonya abeesimbawo, naye manya nti gwe yeesimbyewo namba emu, okujjawo ng'ofunye akusinga. Ensonga lwaki yagadde okubeera omukulembeze, tole tuta ekiseera kiwanvu, naye ndowooza nti muyayaye yasobola okuba chairman wa PFF ku kyalo. Pulizi oyo temumutulondera. Eyo enjawulo wakati waffe n'ebibiina ebirala, nti oli yasinga obuyaye ku kyalo, nemuga nti kati oyo yajja okusobola obwa chairman, oyo ho avuma oyo ku kyalo teriiko amusobola. Twagala omuntu ng'asobola okukulembera abantu, era ng'abantu bwaba bakulembedde bamanya nti omuntu abakulembedde. So convention eno esoose wano mu Buganda, twebaza nnyo abakiteeseteese. Tetulina kukoma wano, nammwe ku district gye muli mugende muteeketeeke. Wano muzze kuyiga bwe bateekateeka convention. Bwe mudda ku district, mutegeke eya district, aba constituency bategeke eya constituency. Musooke mutegeere mwe mwennyini abali wano PFF eyawukanirawa n'ebibiina ebirala, kibasobozesa okubeera nga omunaaba mugenze mu byalo mugenda kuginyonyola. Oba meeting enaggwera ku kolansi wakati mu kibuga gyegenda okubeera. So point esooka, sacrifice, kwagala okuzimba ekibiina kyaffe. Tulwanirira ki? Bwetumala okufuna emirembe, twagala obukulembeze obuli accountable, kubanga Museveni ye agenda kugenda yagalagaana. Museveni nze yajja wano nga nyina emyaka 12, ng'alina amaanyi, ayimirira ne ku motoka n'agenda ng'akuba jamba ensi yonna. Kati mwamulebe yatuuse Kololo, okulaga nti tanakaddiwa, yataddeko emisiri, naye nga tewaliwo race gyalimu, naye ng'agamba bali nti, "Banange, sinakaddiwa nnyo, nkyalimu akantu." Museveni ne mukyala we olwaleero, mukyala we alina emyaka 71, ne bw'aba alinnya motoka bamuteerawo eddaala, kubanga ne housing egenze ekolaki? Housing egenze eyiika. Bali babaddeko n'obusimu ne kakaddiwa n'okasiba rubber band. Kati Museveni wakusiba rubber band okusobola okuweereza. Ate nga ab'emitiyana mbamanyi, omukulembeze mu Amerika ne bwaba kazanyirizi nga Trump, abeerawo ku lw'abantu. Ate nga ŋŋamba we tubadde tutadde convention, poliisi etugobyewo, kwekusibira eno gye twasala emu. N'abali mu Amerika baggwanga limu, boogera olulimi lumu, balina obudde bw'enkuba bwe bumu n'ettaka, naye nga abapoliisi abagobawo abantu balinganga 20.